Zombiriri okuli abayeekera ba M23 ne government ya Congo bibalwana gananga buli luyi lunenya lunaalwo obutagoberera ndagaano yatuukibwako abakulembeze b'omukago gwa East Africa eyali eragira abali mu kulwanagana okusawansa ebikola mu ggwanga lya Congo. Ne wetwogerera ng'Emmundu yazzeemu dda Okuseka mu ggwanga lya Congo ng'eggye lya Congo lirwanagana n'abayeekera ba M23 mu kibuga kya Goma mu North Kivu. Kinajjukirwa nti omukago ogugatta amawanga ga East Africa gwasindika amagye mu ggwanga lya Congo okugezaako okutebenkeza emirembe era nga ne Kenya yasindisa amagye gaayo okulaba nga bakuuma emirembe mu Congo. Okusinziira ku mukulembeze wa Angola, Jao Manuel Lourenco ali wakati mu nteeseganya z'okuzza emirembe mu ggwanga era nga yakwanaganya enjuyi zombi ezirwanagana, akakasizza nti wakusindika y'amagye okulaba nga gazza emirembe mu ggwanga eryo. Kigambibwa nti abayeekera bano balina akakwate ku gavumenti ya Rwanda, kyokka bali bakkiriza okuva mu bitundu bali bawambye ekintu kye batannaba kukola n'okutuusa kati. Rwanda ezzenge nenya gavumenti ya Congo okulemererwa okujja Emmundu ku Bahutu abali baddukira mu ggwanga lya Congo ne bayeekera gavumenti ya Rwanda mu biseera by'ekitta bantu ekyaliwo mu 1994. Wadde nga Congo yeegaana okubaako ne kyemanyi ku nsonga zino, okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte ki United Nations, abantu abasoba 300 be baakadduka ekibabu mu ggwanga lya Congo nga beesogga amawanga galinaanyeewo okuli Uganda, Rwanda n'amalala. Bino we bijjidde ng'omukago gw'amawanga ga Bulaaya ogwa European Union gutandise okuweereza obuyambi mu bifo ebisinza okukosebwa okulwanagana kuno mu Congo. Wabula wadde nga gavumenti ya Congo eyaniriza amagye agazze okugiyambako okuzza emirembe mu ggwanga, waliwo okutya nti olutalo luno luyinza okweyongera okukula obukuzi ne kiviirako abantu bangi okufiirwa obulamu n'ebintu okwonooneka.